mutya mwebale nnyo kubanga mutugoberera nze waso Emmanuel tuli ku Uganda ne lifestyle muli mutya mwenaje muli mbabuziza akonyera mbatumide nnyo nga tumaze okukola listi yabo aba ganyo kunyumira omukolo gwa Rema ne bambale basanze ne mutabo kanyo ne munjogere ebigambo bingi nange ne munangira na temutude naye mwebale ekirungi kasamu commentinga in whichever way you comment I respect your comment cause mwebale nnyo nokuwa time nolaba mbye nkoze kinsanyusa so any comment I just appreciate kubanga ziba ndowooza zaffe personally buli omu amanyinga gyabakirabyemu nenzi kajja kwewoza kuba ne tebampita ku mukolo munesonyiwe muleme kunyingira bano betwasomye baabayitanga ne kadi baziina okitegeera yeyi kadi ngatenge neswaze kanzu yange wenaye nkole guliane tobe serious anyway tuli ku lifestyle Beef Organic ye sponsor afe mukimanyi atubereramu atenga ne Shekuma naye nasa na wali kakati katugende ku listi yaba batayitiddwa kati tufeze mwasekeredde nayambadde obi emabeki no nabadde siyitiddwa ku mukolo of course isaina invitation just to be told but I had to be there to make sure ndeta ko yankoze eki byambaletedde naye bano betuwogeddeko ba John Black babayita ne bamuyita najjira mu t-shirt ngaali kagenda mu konsati ya Ayabas okitegeera bano bazahara bali mu kwambala oyambala tutagomesa nolimu giteeka mwaka gundi munda yona nawe kulukuta bwati so you know munyigire mpola kakati katunulia ta kulisti yaba abatayitiddwa abayimbi nga baamaanyi naye nga tebayitiddwa ku mukolo gwa Rema listi ekulemberwako bano wammanga Lydia Jasmine yagisooseeko ono tebamuyita ensonga ezitamuyisa muzimanyi ono abadde ngaasonge bamunyengalo okukwakana kwa Kenzo ne Rema era juzi yavayo neewuzako n'agamba Rema ina obusungu bungi that's why teyamuyise ku mukolo gwe naye adegaerwanako agamba atayagala ngu kwani Kenzo just mukwano gwe oyomu owokubiri Kenzo ono yasaba ngaali ku mestiri bamuyite ku mukolo gwa Rema n'amakula era nabasuubiza okuyimba ne bamugamba wacha maneno wewe tetuswa kuyita kuguna omukolo abokuyita baguwayo nga tukuyitira ki onena banga poteya ku mukolo taliko fik famaika no reason was given nendo za simu kwa nugu wa Rema nyo Spice Diana wenda musubido kuweo samu na bieko I don't know why Levickson Lucas talabi te yara viseko Big Trillion wapate after party te yaze Vinka the girl aina kaimi waka ita baida weka kuwenda kuzino wenyente ya itidua Fefe wenyente yara viseko Epas Bagonza Nowhere to be seen Wizo Manizo Ondo Molova baina norima lewa kula nero Rema chuma chuma na iba ambi tetuwa muna bieko King Saha twamusubidwa okujayimba omwe bwalavu teri amuyise David Lutalo wanande simusubira kusuba but kumukolo tiyagubaddeko kalifaga naga wanatayinza kujja kubanga ono yatulagirawo nti ye timu ani Kenzo ne Rema yayimba akayimba siri muyembe kalifaga naga yakaddamu namujeregera mulyo kitegera ono yabaddenga alwana utalo no era bano bade bali kumukolo nga kalife na postinga bifanani bya Hamza ngali mu bafu anaba Hamza nga amusibyeko emigo bamukuba kiboko you know one kalifa yalagira out ye team Kenzo die hard ne kukuchisa okuchima Kenzo ye mwimbi wa manyi yaliko ya make sure ndikeza mkola chi erono tayagala kumanya bilero neteza na kuja kumukolo gwafe Nina Rose kunyuma ja nyuma mna demo subira kwa kumukolo but yala biseko Daddy Andre oyopotea Navio tiyaze wa mwade mukolo gwade gwa bagaga atenga Navio toto wa Doni mama oyo mukwa landlords be Kampala na bainazi company Nete yaze kumukolo uga fete, rumanji ya wali dem. Rachel Ray, yote yaze. Catherine kusasiri, no mchisa wa president. I was expecting her to be around. Maybe unaizo kugamati ya wade kwenye mjili official. Ni inga mbo, ntibate, bali invited. Pia pounds. Oyo ateye kuwa kumula wakone mboko ya ndivudeo. Wale wanage na mukolo pia pounds. Yavao ni yoza waka, onga wate mamuni mesizo kuyimba. Ngari mayamneso bila mkambia big talent. Ono yaka, na wakama nubuzi gawa. Na ina ye. Tiyara biseko. So, abo bebo bebe cool teyaze onezonga bebe cool eno yo yatugambe yabadde somewhere mgombe yo ninja babu lile chale chaji badde so list yabo abataba de invited oba batalabise ku mukolo gwa Rema bebo baserebu bamwe mbakubulide kutandika ku Jasmine nga asoka akulu Kenzo na abana ne magobera list yeyo bali nga 15 tebaze ku mukolo so tuli ku lifestyle nze waso Emmanuel mwebale nnyo kubanga mutugobera mwe mukolo gugwa mukuba torch kubiche byasobye nebyagenze obulungi ebyagenze obulungi twabyogedde mwabitegedde nebyaganye tubyogere kati kikibwa lwobuzibu kali mubere bulungi.